Yes, mugamu tiaba na Kampala, mugamu tiaba na Uganda, mugamu tiaba na Africa. Manye ndo wasipa mtantami Jimzo, Rich Boy Mark Sudi Jr. Na wabi chotuze tuba wabi ntu evika mu entertainment industry. Evi ntu evi njawula, mauli ya genjawulu. Na ingo unakuluwa lero, bino vikabitisa Uganda tumazemu amanyi. Unakuluwa lero, gwewe na awagira, alumiru mchala we Uganda. Gweye na awuliranti, mchala we Uganda, deserving a something. Banange kino kya nnaku nnyo mawulire ga nnaku nnyo nkuletedde mwana mulago bayita Zari oshigira Zari Hassan Taril kogata ne mukodomi wamwe omutanzania omusajja atuyisizaamu amaaso omusajja abonya abonyeza bakyala baffe baganda baffe basista baffe kubayita Diamond Platinums why ensonga zizi nonno atujukirwa mwaka gwali gwa 2016 2017 Diamond Platinum yali 2017 2018 Diamond Platinum yavayo nagula ennyumba South Africa eyo najitonera muganda wafe gubaita Zari Talelo Hassan nawe chito boss dead nasanyuka anave wasemwanga era munange semwanga twamuzika mangu ngatupa patu tigere tuenjoy nge nyumba ya fo chitegera naye munange wetuogera sawa zino maulire gana kunyo we nali eyo auliriza oba tulaba ku Uganda mukamolize kugamati sawa zino echo bugaga Diamond Zari chabadde sigazanga kusedia Diamond chabadde kumira mubambi abana baba bibi abadde Platinum, Princess Stifa, kugatano murenzi. Wetuogerera ekintu kyacu kyotambirwa kyuse. Diamond in South Africa bwati yatunze nyumba ya Zari yali amugulidde. Era nga sawa zino Zari ali mukubona abona mpola mpola. Obuzi buvawa nti Diamond yagamba nti Zari amuyisaamu amaaso. Zari mu nyumba egi yamugulira okyegera mwaleeta abasajja ab'enjawulo ate ennaku zino waliwo ne celebrity Tom East African Super Heavyweight. Baba dayagale yuno genda kubira story ndala nyo tujja bawa shock. Nga tubalite da maulidi agakwata kuzai no muimbi omu Uganda chasu ndo kumiru omu atiki batenga legendary ochitegira wetogira wano Zari Zari Hassan talina nyumba South Africa Diamond buli kimechi ya chikute na chitwala Zari gakaba gakomba tetumanyo obani ya mulogo obani tafabiola batu ya roza kumu sajja bulungi chino nachi nyumirwa bulungi obachi bino nevida la tukena vea tukena kumanga tukutusa ko mwamaulia kafagada ko nze kusabu sabibu kumire mwugana mkamori kuyugana mkamori YouTube channel chasi nzo kumire ya kavya tenga gwe edabaji ita Empire Media moja kotia mwe big up friends of Tamiji Mzuri Tube Maxo Digunia bye bye for now.